simanyi kusoma byawandiikibwa mu bayibuli naye nga nzikiriza nti Katonda gy'ali. Ne pasita leero nsaba Katonda akwatireko Kyagulanyi. Pasita nsaba Katonda bwe mba nga ijjo musaba bulamu bwa maama wange kuba mulwadde. Naye leero nsaba Katonda ku bulamu bwa Kyagulanyi n'abamwetoolodde pasita. Leero nsaba Katonda bwe kiba nga kyensinga okwetaaga asobola okitwala nga ssaddaaka akuuma obulamu bwa Kyagulanyi n'abantu abamwetoolodde pasita nkiwaayo. Olwaleero bwe waba nga waliwo kyonna Katonda ky'oyinza okutwala kunze nsaba okitwala okuume Kyagulanyi n'abamwetoolodde kulwa Uganda yange kulw'ensi yange. Sisobola kubeera na bulamu obweyagaza nga Uganda teyeeyagala. Pasita bino byonna mbyogera nga mbijja ku mutima gwange olw'ekintu kye nalabye mu kirooto kyange, olwa vision gye nalabye ekiro ekikeeseza olwaleero. Pasita siri mukkiriza nnyo naye nzikiriza nti Mukama ajja kukkiriza okusaba kwa mumusabye asobole okukuuma eggwanga Uganda, asobole okukuuma Kyagulanyi kuba ye muntu gwe tulina. Pasita naloose ku kkubo ly'ekawuku nga bakubye pulezidenti Kyagulanyi ndya lutalo lwennyini naye nga bagamba omu ku bo obusajja bumusse. Pasita Kyagulanyi okugenda okuva n'emmotoka ye yagireseeyo nagira mu droni y'abamawulire ng'ayambadde ekyambalo kye kimyufu naye ng'akulaga ava mu lutalo. Era namutunuulidde nga nkaaba ne mugamba pulezidenti Mukama akukuume. N'addamu n'alinnya emmotoka. Ne pasita yabadde yakasimbula n'obawo ekikka ekyakumye kyokka nga kya bbulaaka okuva we kyekumidde paka waggulu nga bwe tulaba oti waggulu yonna wakutte ekiro ekiddugavu pasita nga naali yonna gye bagamba gye battidde omu ku bo. Ye statement yabadde nti omu ku bo bamusse ng'omuliro gwaka. Pasita natidde nenkukubira essimu mutokwata nagenza okebera ku simu nga saa 11 nga pasita alabika abikageze nenkubira flashlight naye nga takwata nga alabika yeebase. Pasita nasse mu ssaala naye nsaba Mukama oyo ali waggulu yatonda eggulu n'ensi okutali mpagi. Nsaba Mukama yatukweka emitima ffenna buli omu nga tasobola kulaba mutima gwa munne akuume pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Pasita nsaba Mukama bwe mba nga nina sacrifice gye nsobola okukola akuume Kyagulanyi olw'ensi yange n'eggwanga lyange. Pasita Mukama akitwala. Pasita ebyo byange olw'ere bulungi. Amen.